Olunaku lwakubiri ennaku z'omwezi ziri 16 nkwaniriza mu gatale konfufu k'obudde buno era njagala nkwebaze okuba nti osaze okulaba Bukedde TV ey'omuntu wa bulijjo. Kiseera kya gatale konfufu, kkiriza tusooke nga tukuwa ebikulu ebigalimu. Kitalo Ssemaka abadde ava okunona mukyala we ku buko trailer emunyize n'abaana. Yamusaabala yabatiira buno ebitiro. Poliisi eyiga ababbira ku boda boda abanyaze musigansimbi emisana tuku. Tugenda kukozesa kamera zaffe kesi. Nyumba nagispendingako miliyoni esukka mu 10. Tuzudde ennyumba ya Nkuba Kyeye yatundiddwa, Ssentebe n'annyonnyola. Yeesiga muganzi we n'amuyiwayo. Mukwano gwe gwamusika. Muwala wa Kanoni Kasana abadde agenda okwanjula aziikiddwa. Omulabirizi Kironde yekokkodde enkwe mu kkanisa. Tufuuka abantu bajja. Kale nyongera okwaniriza era agatali konfufu ogakuwa nze Sanyu Robina Mweruka. Ndine Mebo Mulungi. Tutandise ne Ssemaka abadde ava ku buko okunona mukyala we trailer ebanyize n'abaana baabwe bonna nebatta. Akabenje kano kabadde ku luguudo olw'e Hoima Kigolobya nga kitegeerekese nti omusajja abadde ava kunona mukyala we ono gy'abadde yanobera. Kabenja akatuzika abagambe byalanga keefa mukyala we n'abaana be babiri kabadde ku kyalo Palojoko mu kibuga eky'Ohima ku lule Hoima Kigolobya obutya buliisa wanseko keefa omutuze ku kyalo kisukuma Hoima abadde avuga bajaji bokisa na UFC 341X ekonye tureera eyakiragala na UAZ 363V n'ekyana kyeyo namba UBA 128A bw'abadde awugula obutatomera wakagaali. Tizibategeeza nti bonna baliva mu tawuni ya Hoima nga boolekera Kigolobya era omugoba tureera bamaze okulaka ebinyi n'agisuulawo. Ija abairaina owegalo wakulabako mu kumulabaho ni hata ahiire mulendi y'emmotoka yamusaabala yabateera buno ebitiro. Tizibategeeza nti omusajja abadde avukunda mukyala we ku buko yali yanobera ku kyalo kisira nfombe ekikuube. Babiri bayinga? Bana. Abaana babiri, omusajja omu n'omukazi. Abenaruka kumuhondera kizira nfumbi omukazi atayanga ye. Banyudde nti emmotoka ennene zeeyongedde ku luguudo luno nga zigenda mu West Nile okuyita epala okuva gavumenti eyagala olutindo lw'e Karuma ekivuddeko obubenje buno. Zino abantu bane batali used ha motoka zino ennyingi enkooto baitukuruga bakingire omuhanda kuligi ya Kagumeri kuba yakiwekere emmotoka zaagalukako nezikula bakada. Basabye poliisi etekuwa emisomo egy'enjawulo okubangula abatuuze abakozesa enguudo ezo mu bitundu bya Mutanzige. Emmotoka nnyingi nibateekawo kwesensitizing abantu so abantu bateekeho embeera n'obulyo abantu basobole kubeegesa omuhanda namulinga abantu basemerere kukora kulukozesa. Abalabazi b'okunyolwa wa famire okugwawo mu ngeri bw'eti nsaalirwa omutima gwange omulingo nsangire omukazi nyakyaito yenda akasigazaho omutwe bakakomaho enyamahali kugamba ngu kampuni ziri kunu balina kwekontroli nga kuvuga ebiruka byabo kandi gavumenti erole kuteko haps kurora bali basire bata. Omwogezi wa poliisi mbinu bini ya Mutanzige Julius Yakiza alakisiza akabenje kano. Shane ntaka tunjire details zabo unazitunge neza kuba nimba manyisa accident nyingi tukira kuregistering mihande jineva bantu kuvuga kubi okuvuga ibyo barukwenda shaba abantu bera abo batavugise kimama abantu okuvugise kimama kwaza kumara abantu bityo. Polisi zine kunganya obufififi bwabagenzi utola mugwanika byeho iba Ambrose ni wagaba katoto yakusakide gulin kwa Bukedde TV. Kitalo nnyo kitalo ddala teyo nga tuvuddeyo tuzudde ennyumba
Nkuba cheyo jalumiriza mukazi we nazaala okutunda hatenga yajumalirako ensimbi nyingi. Ennyumba eno esangibwa Kiryagonja Egombe. Ssentebe w'ekyalo kino asaasidde Nkuba cheyo olw'okwesiga omukyala n'amuwa ensimbi kubanga n'endagaano yakolebwa nga bagula ettaka lino erimmanya ga mukyala. Ono agambye nti akkirize nti yawa muganzi we. Ensonga za Nkuba cheyo mwalimu Andrew yasibisiza muganzi we Hadija Nabisenke ne nazaala we Fatuma Namanda nga balumiriza okutunda ennyumba ye ebalirirwamu obukadde 10 tezinnaggwa. Ezanga ssente etugula poloti. Olwaleero omusasi waffe agenze ku kyalo Kiryagonja mu ggombolola y'Egombe ekisangibwa mu munisipale y'e Nansa n'ennyumba ebaleebuukanya gy'esangibwa wetutuukiddewo nga wakati wali aliwo naye nga wasigaddewo obuwandiike nti ennyumba eyo tetundibwa. Ssentebe w'ekyalo Waswa Bernard Mbuto agambye nti Nabisenke ye yajja n'agula ettaka ku kitundu era n'amuteerako omukono kyokka nti wayita akaseera katono ne mwalimu n'ajja ng'amugamba nti naye yateekako ensimbi era ennyumba yaabwe babiri. Nze nalaba okusooka obukya omuwala yajja ne ssente ze n'agula ku mwami Kalema ekifo n'akimuguza mu ttaka era omukyala oyo n'akiteeka mu mannya ge n'azimba ekifo ekyo era n'akibeeramu. Wabula mba ndi awo wayiseewo ndowooza nga myaka 2 tawajja omwami omwami gagamba nti oyo mukyala wange namuwa ssente zange era ennyumba yaffe babiri. Mbuto agusalidde malimo nti omukwano gwamuziba amaaso ne yeesiga muganzi we gw'atalinamu yadde omwana era gye bigweredde ng'amwefuulidde. Talina mwana omukyalo ono naye omwami mukwano gwe gwamusika omuwala oli ndowooza yamwagala nnyo okusinziira ku ndabika y'omuwala n'amuyiira ensimbi nga nnyingi. Awadde abaagalana amagezi bulijjo okubeera abeegendereza obuteemalaamu era nti omusajja akkirize nti yasima busiimi n'awa muganzi we Nabisenke. Baamukwata n'omwami nengezaako basisinkana ku poliisi Wakiso ne mbasaba ekibatawaanya ssente. Dani Katongole nga naye yakubako ku kyeyo agambye nti abasajja bagwa mu mukwano ne gubaziba amaaso naye n'asaba gavumenti eyambe malimo kubanga ku kyeyo bayita mbugu by'obutagambika. Naye nga gavumenti nze kye nsaba yali muyambye n'emuyamba n'azzaako kyazza ekikyaliwo. Abatuuze nga bakulembeddwa Lubega Bendicto balabudde ba Nkuba cheyo okutandika okwesiga ab'enganda zaabwe. Nate wadde ofunye nga mukyalawo nti ayimiriddewo omutaddemu obwesige funayo ko nekuba enganda zo ate nabo tobaleka mabega. Sente olina okuziwa ng'oluusi omuzaddewo. Malimu olunaku olw'eggulo nga bwe twakulaze ku gataliiko nfuufu yategeezezza nti wakati wa 2018 ne 2019 ng'asinziira ku mutimbagano yaganza Nabisenke era nti ebbanga lyonna yabadde amulabirira ne nnyina okwo ssaako omwana gwe yamusanga naye. Musanga n'omwana omuto nga wa myezi 6 ne mulabira ne mulisa buli kimu naye beegatta ne nnyina. Yabaweereza ensimbi ezaagula poloti oluvannyuma lw'okumutegeeza nti tebakyagwa na mizigo naye kyataamanya nti ebiwandiiko Nabisenke yagulanga ssamannya ge. Waliwo akatawuni kali amatu gaba kayita Kiryagonja nga twagigula obukadde 15. Agamba yabadde ateekateeka okudda e Uganda n'alaba ebifaananyi ku mutimbagano ng'ennyumba yeetundibwa era bwe yakomyewo Nabisenke n'akamutema nti talinawo yadde akajiiko k'ettaka. Ne mugamba nnyabo kati nzize ebiwandiiko bikyuka kubanga sikuyinaamu mwana sikuyinaamu anything. Nabisenke ng'ali ku poliisi ne nnyina yategeezezza nti waddemba okutunda ekintu kye era nti malimu ssente yazimuwanga nga muganzi we. Naye omuntu n'ayagala agagalyo olunaku olumu yeegaggawaze ne nnyina abeere bulungi omuntu gwenda biyidde emyaka 5. Yo poliisi yategeezezza nti ekyanoonya Nansubuga agambibwa okugula ennyumba eyogerwako. Nansubuga Harriet twagala gye naye atunyonyole. Waswa Baker Ssentongo Kagere yakusakidde ekkulire lino ku Rabukede TV. Ate poliisi yali ku muyigo ogw'abanyazi abalondodde munnansi owa Buyindi ne bamubbako ebintu by'okuli laputoopu, essimu, kaadi z'ebbanka n'ebintu ebirala bingi. Obunyazi buno bwabadde ku Esokona wano mu kibuga Kampala.
kano ke katambi akakotira kamera angala gapenya kuluzi apali ku boda boda ngabalumba joshike shavu mudansi wabu yindi kumasanganzira gaiso kona ku Jinja Road Kampala Road ne Station Road mu Kampala bazi ba mulundi laba kubyaka konde ukana nabo kuli senesa uye ere mwe bintu byokuli laptop bali lwa mabuka dobere mwe twala abiri e chikacha HP sime bali lwa mabuka dobere ne simbye kole tolo 15 kadi ya banka ne bisomuluzo okusira ku mugizo wa polisi mu Kampala miliano Patrick Onyango kubanyaka luzi buno bwakoledwa mututu yona kule kuno kachitegele kisente ono bazi ba mulundi kutuse ba mfundiriza mu kifo kiri langa ba mutusiza ku nebisago kigambe wanti aba abada ba side za Jinja Road ngadde no mutawo na ebe batu sawa ebade ojja omuvuzi we omuvuzi wa boda boda na yimirira mu ko katono walu omusajja naye abadde ali ku boda boda yavaayo n'atambula n'agenda paka gy'abadde bayimiridde n'amukuba ebikonde n'agwa wansi ababbi bano balondiddwa kamera engesi nekizuulibwa nti babulidde wetuli makerere kavule onyanga kumisa banda Kampala nga banyikiza okulonyeza ku bibunwa ku mulundi guno bakwesa na pulereza pipi okuzuula obwananyini n'ababadde mabega w'ekikolwa kino waliwo number plates ezirabye ye kamera zaffe ezikutte number plates zino tugenda kugiweereza eri ku URA batuwe bani bananyini pichi eno boka sa tunafuna bananyini pichi baja tubulira bani obabade bakwasiza ani pichi jo saa mukaga wakati wa saa mukaga ni saa musanvu tutuse kumifu wako lidu obu nyazi ama boda boda vitu kutu nabu mbili chikula chino nga biko kutu nabu bi obu suse wo lezibu ya kituruma nisa wakesi sebeyo kitereze boda boda lezili ingwe nsele ne mchibuga Kampala kwa tenze nage chintu wali ya mtu njamba mchibuga kababe ilamu wakuliwa kwa hivyo kusimanga kumoto kwa hivyo kwa hivyo Frank Major twala kwa boda boda mu Kampala afumira abantu abeyambisa omulimu gwakujja kugula bannakibuga batambulira mu piki nga 3-4-5 nga buli piki eriko babiri nga bagenda balondola bannakampala bava okwekolera emirimu gyabwe naddala abazungu ne bannansi bennyini ne babakuba mu lujjudde misana mbasaba obubaka olina omwana alimu ebyo ebintu mugamba alokoke ategeeza nti obunyazi obukika kino buviddeko abantu okutya n'okulinnya bodaboda gwewa bodaboda ali obu gwonooleko omuntu oyo ali mukuba abantu ku pikipiki manya omulimu gwe gwoli mukwonoona wenjogerera abantu batandisa okwetamu okulinnya bodaboda tetusobola kulinda mulimu gwaffe kugenda mweyombeera so mbakunga mwa baboda boda tutandika okulwanira omulimu gwaffe nga tukugobamu bakyala kimpaddabo batono tubasobola disani mutyaba yakusakidde guli nkwabukede TV ate muwala wa Canon Godfrey Kasana yafudde ekibwatukira azikiddwa olunaku olwaleero esekamuli mu Luweero omulabirizi oweruwere yawummula Eldad Kironde Nsubuga avumiridde alangidde abakristaayo enkwe n'okwetemwatemamu ekireetedde obulabirizi buno okuddirira Kabadde kaseera kanaku nakwazira n'amaka ga Reverend Canon Godfrey Kasana. Semakule yasulibwa ku kifo ky'obulabirizi bw'eruweero mu kuziika muwala we Allen Nabatanzi ng'ono yafudde kibwatukira. Omulabirizi w'eruweero yawummula The Right Reverend Eldad Nsubuga Kironde asinzidde eno n'alangira abaweereza mu kanisa olw'enkwe ezibamaamidde n'okwetematemamu nga kino kiviiriddeko obulabirizi bw'eruweero okuddirira ne mu nkulaakulana. Kironde alaze obwennyamivu olw'okutya okwaleetebwa mu bakristaayo mu kitundu kino nga kiva ku mivuyo egyaliwo bw'atyo n'asaba ensisinkano eno esookedde ddala wakati w'abaweereza n'abakristaayo bagitwale nga akabonero ak'okutabagana bakomye okulwanagana okugenda kwa Allen kakubeere akabonero ak'okutabagana
omulabirizi w'eruweero Wilson Kiseka nga yakulembeddemu okusaba okw'okusiibula omugenzi n'abatanze asabye kanisa ne famire okunyweza Katonda ayongera okubagumya okuyita mu kaseera kano ak'okunyolwa. Kanon Kasana yogede kumuwalawe nga abadde ow'empisa era afaayo nnyo eri banne nga agamba nti asaaliddwa nnyo obutamulaba nga amwanjulira mwana munne nga bw'abadde ateeseteese mwezi ogwa Desemba omwaka guno. Yali honest ndoza mu mbeera ze kubanga abadde ali principal mukola ye emirimu n'agamba nti naye taata kakati omulimu nkukoze bannange nawo mbatambuza naye nkanisa okukula nze nkula emyaka mpezeza asatu. Kasana asiimye kanisa abakristaayo ne baweereza banne olw'obutamusuulirira mu kusoomoozebwa kwa zaayitamu okuzika kwetabyeko abantu ab'enjawulo okuli bannaddiini abakulembeddwa Dr. James Bukomeko omulabirizi w'emityana n'abalala era basiimye Kasana olw'obwetoowaze. Naffe ng'abantu tugumya abantu tubabuulira ebigambo naye ate tuli bantu tuli fena era Kristo yatulaga emirundi egimu n'akulanga abantu olwo yakaaba naye buli lw'omutuukako abeerawo atwagadde nnyo. Navuga Masitula yakusakidde ekkulire lino ku Rabukedde TV. Omwoyo gw'omugenzi omukama agulamuza ekisa. N'emboozi eyo nkusabokkiriza etuwummulemu ky'ekitundu kyaffe ekisoose ekyagataliiko nfuufu. Tukutegekedde ekitundu ekyokubiri n'olwekyo tovaawo kubanga mulimu gano. Linda ne bino mu gataliiko nfu. Omukadde w'emyaka 9 asabye pulezidenti amutase ku mugagga amutwalako ettaka. Kale tukyagenda mu maaso n'agataliiko nfuufu kitundu kyaffe kya kubiri era kino katutandike n'emboozi ey'obutakkaanya ku kyalo Basiima Kikooza ng'ekino kisangibwa mu Mukono Central Division. Waliwo omugagga Kam Mukasa agobye omukadde Betty Zarango wa myaka 9 ku poliisi gy'amazeeko emyaka 6. Omukadde Zarango Betty w'emyaka 9 ow'oku kyalo Basiima Kikooza Mukono asobedde olwa poloti ye yamuwebwa kitaawe Erica Tebandeke mu 1998 ate omugagga Kam Mukasa bw'aleese Bakanyama ne bagikubako ekibaati ng'agamba nti ekifo ekyo yakigula. Erica Tebandeke bwe yafa nebidda mu mikono gyange. Zarango wakati mu kusoberwa ategeeza nti poloti eno bagimazeeko emyaka 6. Kubanga bwe baba bamugamba gwe ettaka terikuluma oba oli atwala atwale kubanga ettaka lyali lya kitaawo siiyo. Alajanidde Pulezidenti Museveni okumutaasa ku mugagga amufukidde olukokobe olumutuusizza n'okutwala poloti ye ku bwereere ng'ate alina ebiwandiiko ebikakasa obwannannyini. Tiina weesituse mulala DC kati ebikyabitandika bitandikwa myaka 7 n'okusukamu. Abo bennyini abantu alettaka lyange lyenjagala babanzigyeko. Amu ku bafamire y'omukadde Zarango nga bakulembeddwamu Wasajja Dan bannyonnyodde obugubi bwe bayitamu eri omugagga ono omuli okubakudaalira nga ye bali abanaku nti era tasobola wadde okubawo omunwe gw'ennusu. Kubanga nze lwe baleeta poliisi era nalemerawo ne bakwata ne looya wange ne bamuteeka mu kkomera n'amalayo ennaku 3 akozesa bapoliisi. Omwami oyo yatulaga ku poliisi naffe ne batwala ku poliisi. You can imagine omuntu okutwala ku poliisi ku kintu kyo. Tumuwabidde mu bifo bingi ofiisi zonna ez'enjawulo nga bamugobawo naye ng'akozesa poliisi. Wabula bafamire bano ekibeewunyisiza bagamba nti omugagga ono yabatuukirirako ng'ayagala okubawo obukadde 5 ne bamugoba ate bagenze okwekanga ng'abakubyeko ekibaati. Yangamba mbuuza n'eŋŋaana ne mugamba ebintu si byange ndekka lwakuba nze yadde ndikulira. Kyokka Bakanyama baleese okkuba ekibaati olulabye kamera ne bagenda nga ne Kamu agaanye okubaako kyayogera. Munnamateeka w'omukadde Elvis Twongire alaze ekiraamo kya kitaawe n'ebiwandiiko ebyogera ku bwannannyini bwa poloti eno agambye nti ensonga amateeka agajja kuzikolako omukadde
afuna obwenkanya. Nene nsonga trusting the process ya court. Court eja kuchirisolve. Ebyonga biri bitya abatuuze balemesezza abakozi b'omugagga mu Vanenza Paul Yenza abadde bazze okusaawa ebintu ku ttaka. Bino bibadde ku kyalo Kanyogoga ekisangibwa mu Watuba Town Council mu disitulikiti ya Kyankwanzi. Bano basoose kutula sengenge yali yasibwa ku ttaka lino n'oluvannyuma ne batandika okusaawa era ng'abatuuze babatabukidde ng'ababuuza gye bava n'ani abalagidde okusaawa ne bategeeza nti bo baweereddwa mulimu kukola okukakana ng'abalemesezza okusaawa. Kati tuwande tuwasamu, faa bali kucharo kumi. Utahambule, mbukumule. Itaka inoliweza kuhika lukaga mwana, kubloko nsambu munana poloti emo. Mkugira kuna abatu zenga bakulembe duwa mdefense wecha alo na mwalu Perez, balumiriza luyinza, ukuleta angaba kumadembe, ukubatu lugunya. Kwa noo batu letera militari, bajeno, abasuka makumi hatano. Msajja luyinza. Akoze chone chisoboko kugeza ako okutulugunya buli muntu owa poloti owe kibanja owe ttaka ne baje wana ba maje ne mundu kucyalo tetukebaka enteze zali emmere tetukaina mmere yetulia bagama ntyo na enteze ne zili emmere yabatuze nokulemesa abayizi bakanyogoga primary school ngomukulu wesomero Kalunda Deo wanyinyola yali sibaka ekitundu era tusikakasa nti wava saidi eno gy'asaze sengenge adeera ku saidi y'essomero okututawaanya. Sawulo Nsubuga omutaka ategeeza nti Luyinza tamanyi ku ttaka lye kyokka amaze ebbanga ng'atulugunya abasenze ku ttaka eryo n'alagi na pulezidenti okumuyamba. Mubane Pawulo mbadde nsaba ab'ekisiba bonna bamwenjeko ave mu ttaka lyange. Pulezidenti tusaba atuweereza omubaka yenna ajje mu manya ge alabe ekiri ku kyalo Kanyogoga. Mu kwogera ku ne Muvanenza Paul Luyinza ku lukomola essimu agambye nti ye tajja kwogera kuba abadde ayina by'akola. Nawendi ate ntambula nvuga. David Musikalyankolo ne Jimesemuga bye bakusakidde gweno ku Labukede TV. Ate bannayuganda basabiddwa okunywa amazzi amayonjo kino kibayambe okwewala endwadde eziva mu kukozesa amazzi amakyafu. Bino byogeddwa Edrin Atumanya ngono yakulira Water Quip Uganda Limited nga bano be batuusa n'okukola ku byuma ebirongoosa amazzi amayonjo. Mukaifu okukuuma omutindo n'okutumbula enkozesa y'amazzi amayonjo mu ggwanga akulira kampuni ya Water Quip Adrian Atumanya nga bano be batuusa ebyuma eby'omulembe ebirongoosa amazzi ag'okunywa mu Uganda akutidde abantu bulijjo okunywanga amazzi amayonjo kibayamba okwewala endwadde. Water Quip Uganda Limited tukola mu byuma ebirongoosa amazzi g'okunywa. Tubawa teknolojia waffe owa ultraviolet alongoosa amazzi ag'okunywa. Tumusanze ku ofiisi zaabwe n'ajja gy'ategeereza nga bwe balina ebyuma eby'omulembe ebirongoosa amazzi nga biri ku mutindo gwa nsi yonna. Agamba abasinze okubyettanira abo amasomero era asabye kampuni n'ebitongole okwettanira ebyuma byabwe. Tukubiriza bannannyini masomero, bannannyini factories, bannannyini bitongole n'amaka agali eyo mwetanire tekinologiya waffe owa UV musobole okulongoosa amazzi gammwe. Products zaffe zino tezirimu chemicals so tezigenda leeta bulabe bwonna ku bulamu bwammwe. Debula mulungi nga mukozi mu kampuni eno alambuludde ng'ebyuma byabwe bwe bisobola okulongoosa amazzi naye n'akuutira abantu okubeekwata babatuuseeko ebyuma bino banywe amazzi amayonjo. Ebyuma byaffe bye tuweereza abazadde mu maka, abakulu b'essomero bajulira nti nno bya mulembe. So tukubiriza abantu mwenna bw'oba ng'olina ekizibu nti amazzi gakutawaanya, amazzi gaddugadde, weetaaga amazzi ag'okunywa nga gaguwa okufuna, ffe tuyinza okuyamba mu nsonga eyo. So mutwettanire, mututuukirire, tujja kuba tubayamba mu nsonga ezo ez'enjawulo. Mu kusooka aba Water Quip nga nnya omwezi ogw'omusanvu baasinkana abasomesa ne bannannyini masomero okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okwebuulira ku byuma bino n'enkozesa yaabyo mu masomero mu nsinkana eyali entinda. Fiona Linaitwe omukwanaganya w'amasomero ga KCCM Nakawayi yali omugenyi omukulu yasiima aba Water Quip olw'enteekateeka eno gy'agamba nti ejjidde mu kiseera ekituufu era n'akuutira abakulira amasomero okubyettanira basobole okutuusa ku bayizi amazzi amayonjo. Enteekateeka eno nnungi nnyo
kubango laba musomero gwe tutaba namaza amayonjo endwade zija kuyitirira. David Tamale ya kusakide gweno kulabu kide TV. Atwe yongereyo ne kitundu cha fechira lae cha gatsali konfufu esanyuli buzekata okutaba yizi na abasomesa abesomero lya Seta Junior School mu kibuga eche mukono etabi heriye nabutinga banirize chikopo cheba wangu demo mpakaze betabiyemo na masomero abiri mulimu haga primary mugwanga ku somero lya Seta Junior mu kibuga kye mukono kubadde kusagambiza nga kimezeze okwenjala nga bayizi baniza ekikopo ekyawanguddwa ttiimu y'essomero ey'omupiira ogw'ebigere mu mpaka z'amasomero gonna aga primary ezimanyiddwa nga FIASA ezibadde ziyindira emukono. Abayizi bavudde emibiina nga basanyufu okugenda ku assembly eyitiddwa Brian Serugo omukulu w'essomero lino okubanjulira engeri gye bawanguddemu era bakira abayizi bayimba amanya ga bannaabwe wakati mu kusagambiza. Kapteni wa timu eno Jonathan Sebuliba yengeddewo wakati mizira nga bamusitudde bamuwanise n'ekikopo kye n'alyoka akikwasa omukulu w'essomero eryo Brian Serugo. Congratulations to everyone. Serugo annyonnyodde abayizi obuwanguzi bwe batuuseeko mu kusamba omupiira gw'abalenzi ogw'ebigere nga amasomero abiri mulimu okuva mu disitulikiti za Uganda ez'enjawulo tezagwetabyemu. Njagala okwebaza Katonda kuba atuwadde essanyu. Timu ya Fair Under 14 ye yawangudde ekikopo ekyensi yonna ekya Uganda yonna era ffe twasinze era ffe tugenda okukiikirira Uganda mu mpiira gya East Africa. Asimi ba direkita b'essomero lino ababateekamu ensimbi nga tebakoowa n'agamba nti amaanyi tebagataddemu bya mu kibiina kyokka wabula n'okutumbula ebitone by'abayizi. Njagala okwebaza bakama bange ba directors olw'okututeekangamu ensimbi kuba Seta Junior School tetunululidde bya mu kiraasi byokka wabula tutendekera ddala omwana okuviira ddala mu by'okuyimba mu by'emizannyo na buli n'ebyempisa wamu n'eddiini. Brian Muloki nga yatwala ebyemizannyo mu ssomero lino asimya abazadde ababateekamu obwesige nga bakwasa abaana baabwe. Twebaza administration olw'okutuwa obuyambi olw'okutudduukirira nga ttiimu n'abazadde baffe mwenna twebaza olw'okuwaayo amaanyi gammwe ne musapootinga abaana bamwe bano nga bakuzibwa mu bitone. Yese Buliba ayogedde ku buwanguzi bwabwe bwe bakoledde awamu okulaba nga bawutula ttiimu y'essomero lya Mukono Junior era essanyu lyabuze okubatta nga bakwasibwa ekikopo kino ku kisaawe okuva ewa kamisona y'ebyemizannyo mu ggwanga Reverend County Dr. Duncan Mugumya. Junior. And we are also ready to win again and bring the congrats to our school. Ku ssomero lino tebakoma kusomesa bayizi bya mu kibiina kyokka bazize nga bawangula ebikopo mizannyo egy'enjawulo nga bino byotusizaako amaaso nga bakayingira mu ofiisi y'omukulu w'essomero Serugo. Abasomesa abalala nabo boogedde ku buwanguzi buno. Henry Nsubuga yakusakidde eggulu lino ku Lwabu Kedde TV. Ate bo ab'ekibiina ekya NUP bakubye olukungaana lwabwe eishaka Bushenyi mu kutalaagako baliko okwetooloola eggwanga nga bakulembeddwa amakulira ekibiina kino Robert Kyagulanyi Ssentamu banyonyodde ebigendererwa by'enkungaana zino. Akulira ekibiina ky'NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu asibye ebitundu by'Obushenyi ng'asagulira ekibiina kye obuwagizi olukungaana lukubye ku kisaawe eky'ekizinda. Bannabushenyi ng'abakulembeddwamu Kabagambe Julian bamukwasize nga bene ffomo. Ababusenyi shaka muliyo webale munonga kwija webale munonga kutwakira erizooba. Bannakina abakulembeddwa amakulira oludda oluvuga gavumenti y'olwessonyi ne ssaabakonzi owa NUP Fred Nyanzi boogedde ku nsonga ez'enjawulo mu ggwanga. Obusuma abakuyiba ssente zaanyu aba abasuma ntuza kubalwanisamu paka ntuza kubalemerawo. Tu meeting tumobilizing baganda baffe ne bannyinaffe ne bakadde baffe bajje bewandise mu kibiina kya National Unity Platform bakyettanire kubanga kyekibiina ekiri ku mulembe. Bashimbwa munonga kandi na polisi nsimbe kujya mutiyatutegansa otwikirizi n'otubetigo mu kigo rutukoze nyuma wazina dip atana abakufuna memba
membership card eri ku musulo kubiroka buli omafuna membership card asobola okubera nga abera mu Red Book kuba ntuyina abantu bakufa enjara tushomye kuba tuyina abantu bakufa endwara tushomye kuba tuyina abantu batakushoma bwari cyakulanya ariko baka watusiza eri banabushenye generation is a new generation nadala basingano muri bavubuka temukiriza kubawula yawula ebyo nga bitiyo munda muri basajja mivula labudde banakibuga obutetetera kwenda ku parliament kwekalakasa nga bwe bazinga babalalika soboka kuleka tekisoboka ekisoka president yafuga wano ye mukulembeze bakulembera yabalungamya waje bayina okulaga e Kenya president wa yasazewo yekudda wansi abamu akalulu bewa bamukulembera abagamenti binavu kwekalakasa sibironje okujja okwatibwa ati abakulembeze nga baduumira abantu okugenda okwekalakasa ngate bo tebagenda kukibeeramu tukoye okulaba abaana naddala wano mu Buganda nga bakwatibwa nga basibibwa ne bamala myaka esatu ena bali mu makomera bati akubiriza abantu okwettanira etegeteza gavumenti z'okujja mu bwavu naddala yavubuka okusinga okwenyigira mu kwesiba bannakigwanyizi mukigendamu kubanga temulina busobozi obusobola okulemesa the mighty UPDF ne mugiremesa okubakkakkanya Uganda tetuli bubi nnyo nga Somalia tetuli bubi nnyo nga Afghanistan tetuli bubi nnyo nga South Sudan emirembe wekirimu tusobola okupakasiza naye tuzikozesa bubi wano naddala mu Buganda wewali abavubuka nga bwakwata miliyoni taddeyo waka abeera mu bbaala paka lweziriggwawo ni muhoozi Nairobi na Nantale bakusakidde guli eno Lwawukedde TV. Kale katweyongerewe ne badereva mpaka ya Namirembe Road abatadde wansi ebikola nga bawakanya ekyabagoba ba boda boda abayimirira ku mulyango gwa paaka eno olwo ne batwala abasaabaze bonna. Ssente wa boda boda asuubizza okukola ku nsonga eno okulaba ng'enkolagana wakati wa baboda ne abataxi ng'eddawo. Embeera mu paaka ya Namirembe Road mu Kampala esibye ya Kimpowooze badereva we batadde wansi ebikola nga balaga obutali bumativu olw'aba bodaboda abapaakinga ku mulyango gwa paaka eno ne babatwalako abasaabaze ekigootaanyiza emirimu gyabwe. Okufuna omuntu wano mu paaka kiba kizibu kubanga bodaboda ziba wabweru ate nga ziyita stage ezo zenkugambye vira ddala wansi bayita Nansana, Wakiso, Neibugala, Kasubi. Etutuukidde mu kifo kino nga bangi ku badereva batudde mu mmotoka zaabwe era bano okuli Aloysius Boogere ne Ismail Muwanga bekokodde effujjo n'ejjoogo ebibakolebwako. Teeka ku mulyango emmotoka n'efuluma ng'egenda na jirinya ate tebalina emputu tebawulira. Bagamba nti kati batuuse n'okuyita abasaabaze ku bbeeyi y'emu n'eya takisi ne basaba bekikwatako naddala KCC okuyingira mu nsonga eno. Tusaba KCC eveeyo etuyambe ku nsonga eyo. Etuwa bupande obulaga KCC eti no loading. Embeera eno yewaliriza abakulembeze ba taxi abawutoofu okuli Ssentebe Rashid Ssekindi okugenda bukubirire mu paaka eno okulaba bwe banaamalawo endooliito era nsobya Fred Ssentebe wa paaka eye Namirembe n'annyonnyola Ssekindi okunyigirizibwa kwe bayitamu. Ssaawa zino zaagenda ng'okutuuka wano nga n'emmotoka banoonya nnoonye nga mu paaka ziweddemu naye zizo zonna oziraba zitu. Asabye KCCA okulambika ababodaboda nga bwe bakola ku batakisi. Balina okukwata abantu abo ne babateekateeka nga ffe bwe batuteekateeka naffe twali tuziteeka ku makubo. Ewuunyiza oluguudo olwakolebwa nga lwa bigere okulaba nga lujjuddeko bodaboda. Naye kye tubagoba kwe kutaayiriza abasaabaze ku mulyango gwennyini. Tewatakisi omukwese ate wabodaboda omukkiriza n'abeera kukulu. Watakisi asasula emisolo wabodaboda takola kitasasula misolo so bwenkanya. Akulira bodaboda mu Kampala Frank Maweje avumiridde ekikolebwa ababodaboda n'ategeeza nti baakukwatagana n'obukulembeze bwa takisi okubagoba ku mulyango. Bodaboda baveyo badde ku masteji gaabwe tusobole okuwa space baganda baffe abatakisi kwato twetaaga. Mwogezi wa KCC Daniel Nuwabine asabye abavuzi ba taxi okubeera bakakamu ng'ensonga yaabwe bw'ekolebwako. Tugenda tumaliriza omulimu ogw'okugazeetinga stage za boda mu kibuga era tusuubira nti kino kigenda kugonjoola obutakkaanya obubaddewo. Lisan Mutyaba yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.
Luvuro Lorian necho cha chibi mizanyo hagatari konfufu wano kubukede TV1. Tutandikide kumpakaza sakafa Kagame kapa mwere si malunji renso ngabadawa kaba Uganda mpakazi naba esivira abawa anduse esivira abatewade musiko nako lwalero abatewade basabidi la Redi Aloze ya Zambia eleme kuangula asas ya Djibouti wabalo genzo kumekezu wanga Redi Aloze kuangu de kukole mkubwelele abweto Redi Aloze nebanga ye timu esinzo kolo bulunji mutimu ezimalide mchifo echo kubiri nebanga ye gase kutimu esatu eza kulembede ebibinja okumala yo homwendo kwa timu enyezi no kubahaziza nyaku semi final. Atenga YouTube deyo onako lwalero omukulembeze gwanga yoka guta Museveni asibude ekibinja kya Uganda ekigenda mu mizanyo ja Olympics mu kibuga Paris ekya Bufaransa. President Yoweri Museveni ne Minisita w'ebyenjigiriza n'emizannyo Mama Janet Kataha Museveni olwaleero basibidde ekimu egenda emizannyo gy'Olympics ekigenda okukola mu kibuga Paris ekya Bufaransa. Omukolo ogubadde mu maka gwa Pulezidenti Entebbe nga gwetabiddwako ne Minisita omubeezi w'ebyemizannyo Honorable Peter Ogwanga, omubaka wa Faransa mu Uganda His Excellency Xavier Stieka, ssentebe w'olukiiko lw'ebyemizannyo mu ggwanga Ambrose Tashobya, Pulezidenti wa Uganda Olympic Committee Donald Rukale n'abalala. Rukale, who is the President of the Uganda President akwasiza abadusi Anit Chilengati ne Ronald Chemutai bendera y'eggwanga n'abakuuti okuma ekitiibwa kya Uganda. Then character formation. Sports persons don't give up, because when you are running or doing whatever you are doing, there is always a temptation, Nkoye, why don't I stop here? But then the other spirit says, no, you must win. Now that's very good training, character formation. This is your time to shine bright on the global stage. Therefore, be mindful of what you appear to the world as, even as the spotlight shines on you. The hopes of the nation are on your shoulders, but God is with you to ensure that you glorify Him through the talent He put in you Himself, as you heard the Commissioner pray for us. Mu mizannyo gy'omwaka guno Uganda yakukiikirirwa abazannyi 25 nga kubano okuliko abadusi 21, omuvuzi w'amaato n'ow'eggaali n'abawuzi 2. Emizannyo gya Olympics gyakutandika omwezi guno nga 26 gikomekezebwa 11 omwezi ogujja mu Bufalansa. Ate nga yetuvuddeyo kilabu ya Vipers Sports Club mu kaifo okulabanga efuka kilabu esinga obuganze wana mu Uganda sinakindi oboli okuluka lwa Africa. Olunaku lwa batongoza olunaku lwa Vipers Day era lukakasiddwa kubanga ennaku z'omwezi 27 mwezi guno lusubirwako ebikujjuko eby'enjawulo. Omukolo w'okutongoza olunaku lwa Vipers SC gubadde mu maka gaabwe aga St. Mary's Kitende. Enteekateeka zonna zanjulira Pulezidenti wa Club Dr. Lawrence Mulindwa ng'abadde ayerekeddwako abakungu abalala okubadde Simon Ssekankya, akulira ebyekitunzi omu ne Ssentebe George William Mulindwa n'abalala. Ku lunaku lwe lumu okuliko okwanjula ttiimu ya Vipers ya sizoni eno ng'era yakuzannya omupiira ogw'omukwano ne mu ttiimu zikirimaanyi mu Africa waakubeera ku bitaala ku ssaawa emu y'akawungeezi. Tusazeewo okusobola ng'abantu aba famire emu aba Vipers tetugenda okusisinkana, tunyumyemu, tujukanyemu, tulabe n'engeri ki gye tuyinza okwongera kilabu yaffe ogenda maaso omutindo gwayo n'okusanyusa buli omu ajagaliza ebirungi. N'abaliko basita ba Vipers SC ng'ekyayitibwa bunnamwaya baakusiimibwa nga n'abaagizi baakufuna omukisa okubeera wamu n'abazannyi baabwe abakungu wamu n'abakungu ba kampuni Steka Set and Vipers SC. Nako olutusuubira ne tubaite tubaleetera bantu be tukolagana nabo ababeezizaawo Vipers, omuli abazannyi, omuli bakoci, omuli olukiiko olukulembeze. Kusinkana musajja nti kikulu nnyo abantu ne zisinga basisinkana. Waliwo bizibu naye mulundi guno tubayita na ssanyu
tuwage nchi ya tukoze tuwanjo ili ya wazanji na tukoye tukoze saa sizo negendo kutandika tuwanjo ili wa kochezi wa abwe na wa kulembeza abwe nja uru okuyingira kujja kuba kwa mtawo gumugo kwanga nebyo okulya n'okunywa bigenda kuba omugunji nga n'abayimbi ab'enjawulo abanasanyusa abaagizi nabo bajja kuba omugunji. Jo emizanyo gy'amasomero ga siniya ejindira mu disitulikiti ya Soroti ajituse kuzanira semifinal ate nga timu endala azidi na kufaina. Emizanyo gino gikomerekeza olunaku lugenda kubeera lwanja. Emizanyo gya masomero ejasini yagituse mu nzanyiza kamalirizo mu mizanyo gy'enjawulo mu nsero ya 3x3 mu bawala abali n'ekikopo kino kitende siba akuzaayo ekikopo kino oluvannyuma lw'okukubwa nabisunsa girls ku nsero 11-10 ku luzannya lwa semifinal nga bakuttunkanca ne St Noah ku final oluvannyuma lwa St Noah naye okumega seroma ku nsero 11-11 mu balenzi budese sevudde mabega okumega kibuli ku nsero 17-14 okwesoga final omulundi gwabwe ogwokusatu ogw'omudiriŋŋano nga baakulaba nga beddiza ekikopo kino nga battunka n'embogo mix ku final oluvannyuma lwa mbogo mix okuwandula Mamus College ku nsero 17-12 mu volleyball Bukedia comprehensive besoze final mu bawala n'abalenzi nga mu balenzi bameze Hilton ku bugoba 3-3 nga baakuzanya Namugongo Vocation ku final nga mu bawala baakuzanya St Elizabeth ku final nga St Elizabeth bameze Nabisunsa ku bugoba 3-3 ate Bukedia emeze Kinaawa ku bugoba 3-3 okwesoga final yabwe esoose mu semifinals okubaka St Mary's Kitende kubye Kawanda SS Goal 3-28 ate Budese emeze St Noah Goal 3-3 mu handball mu balenzi inter school yesoze final oluvannyuma lw'okumega mbogo mix ku goal 18-12 nga yakuzanya wampe wontake ku final mu bawala abalina ekikopo aba Candices bameze Kibuli nga bakuzanya mbogo mixed ku final emizanyo gyonna gikomekerezebwa lunaku lwankya n'omukolo ogw'okugaba ebikopo n'emidaali nga abawanguzi bakukiika mu z'obuvanjuba bwa Africa omwezi ogujja. Atenga tugenze kwa bweru wegwanga ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'omupiira mu Bungereza kitandise omuyigo gw'omutende Sanada mu bigere bya Gareth Southgate eyalekulidde oluvannyuma lw'okubanti Bungereza yakubiddwa ku fayino y'empaka za Bulaya eza Euro. Kylian Mbappe ayanjuddwa mu Real Madrid, ebyo n'ebirala bingi katubirabe. And speak to the important people behind. Omutendesi wa Bungereza Gareth Southgate alekulidde ovale naku bidde nga Bungereza kudwa Spain ku final y'empaka za Bulaya eza Euro 2024 ku Sunday wedde ku goolo 2-1. Guno gwadde mundu gwakubira ogw'omuddiŋŋano nga bakuba ku final za Bulaya nga 2-1 yakuwa Italy mu penalty maka agaabwe aga Wembley. Southgate w'emyaka 5-3 abadde amaze emitambo gya ttiimu ya Bungereza empiira 12 myaka 8 gy'amaze ng'omutendesi ng'endagaano ye badde gena kugwa ku kukomerera omwaka guno. Gekidi musike y'emizannyo ekyo kyonna kolwaleero hakumata kumira mpera musire bulungi mweraba. Kale agatali konfufu tugafundikidde wetutyo tukwebaza okuba nti wedde otambula naffe bw'oba ogasubiddwa obanga ogasiŋŋanye mu makati ku 12 tujja kuba tugaddamu. Nze Sanyu Robina Mweruka mbadde ne Mebo mulungi nkutegeeza kuba kushona designs nti bwe balina engoye zonna ez'emikolo ez'omulembe. Musule bulungi bannaffe mweraba.